Kawe tusinzira kuba nga tuliganya namwe mujewele gye mukola muli mutya Rose Construction ekola ku byakuzimba. Amujjukira abaana be nabagambako juzi abaana ebisatu be baatika ku nnyonyi. Baatuuse abaana bisatu kinaana mu babiri. Abaana bonna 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 nabagamba nti eno ennyonyi yali chartered plane oba gye bayita Saudi Air, Saudi Arabia Air Airlines ye ya chartering ennyonyi eno. Government ya Saudi Arabia ya chartering oba yapangisa ennyonyi ya Saudi Arabia Airplanes erabike nti ereeta abaana bano bonna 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 abaali basiranidde mu mawanga ga Waarabu. Bano gavumenti ya Saudi yabatikka olw'ensonga nti baali iligo mweyensi baali ku deposition centers era abaana kinaana bisatu kinaana mu babiri basobodde okuba nga batuuka wano ku butaka era nga gavumenti yabatadde bonna dda mu quarantine yabakebedde dda okwekebeja obulamu bwabwe embeera mwe bali. Bano babadde sula ku street, mbadde sina wendi, sirina wakupamiti, nayingira mu Saudi nga bankukusiza, natambula sitegedde, nasiraana, nadduka maka g'Omuwarabu. Bano bonabona oluvannyuma gavumenti Saudi era nga bana basusse okubonaabona, basusse okkuwa omulanga, basusse okutaayaaya, ne bagamba wanye waawo. Jjukira gavumenti yali ekyeza embeya, ebintu ebikutte kusaagirira, yo ne bagamba mwe mumanyi ffe ka tubaleete, tubateeke ku kisaawe kyammwe, mwe munaamanya n'abantu bammwe. Era abaana bisatu muchina namba 2 ndio mbingi wakusupategeza tibasobodo kubanga badda chinono akitegeza chete ebintu ebitaganuza kwa na nyondo kubaka ti singa government ye Saudi tayimide musonga zino abana abantu bandi bako maodi obo kitegira na ye tujja kwebaza government ye Saudi yazodo kubanga ekwatira ka abana bano ne yafi wano ukiza kubanga ate abano batuze bafe bawano abali batade mu akasene ne bidala bana bafali ne bakanya kuchokuba ti bawero kaminga abana bano ku Entebbe Airport okusobola okubaako n'ensonga bwe zitambula. So kirungi nnyo kizaamu amaanyi bino bitu byabuulira because muba mulina okumanya some of the updates awali ennyonyi still gye tusuubira nga mwenda ogw'omunaana that is I think in the coming week either next week oba next gwe balina ku mwenda okuva olwaleero we zinaawerera ojja kuba osuubira okulabako ku nnyonyi eri ofiisi egenda okutikka ate abaana abava mu ezensi that is abava mu Saudi n'ensi ezetoloddewo. Lakwati ebintu bya Uganda tebiri clear. Information erikinga kitono, information etambula bulungi, tesasana bulungi bana. Abaana bano banaye bakuma, naye buzi bwetusasa ne gavumenti oba n'abantu abakungu mu gavumenti abavunaanyizibwa ku nsonga zino mpulira boogera kwa Ivan Kakama consular. Abaana mu respondi z'empula gye bali tebalina official information evaayo. Ebino babulira kufe mpola. So tebamanyi wae baje ticket seat bamanyi be want this is akugamba buli kimu kizibu uwo kitegera kizibu na ye basa abantu aba surviving mu mbera ona be bantu abasiba omutima no gamba ndi ngumie wendi kanyimirirewo ndabe nti nsoro kulwanagana. So gobe nalo asubira ku chokudde Kampala togwa musubi beranga oteka mu amanyi buli woli daka kubiye connecting anayo goli dako gendeko mulabigeti muyambibwa. So bwe kutwe gulinze wasomalo.